Waliwo okunoonyeza ku ttaka lya poliisi e Naguru okugenda mu maaso ng'okukolebwa akakiiko ka palamenti akavunaanyizibwa ku by'okwerinda. Ettaka eririko ebibuuzo liweza yiika 16 nga lyaweebwa ekimu ku bitongole by'ensi yonna ki United Nations African Institute for the Prevention of Crime and Treatment of Offenders UNAFRI okuteekako ettendekero. Wabula ekyajja poliisi enviiri ku mutwe baagenda okulaba nga bateereddwawo ebibanda bya mmotoka ate nga n'ebizimbe 12 poliisi byali ewadde ekitongole kino mu ndagaano bigere nga bikozesebwa abakozi baakyo nabyo basalawo kubipangisa. And the minister by then ruled that they should be allowed to occupy these houses until they get their alternative accommodation and they get out. But from 2011, when that decision was arrived at, up to now, they have not made an attempt to build their own. Olwaleero abakulu mu kakiiko k'ebyettaka aka Uganda Land Commission bagasimbagana n'abaka palamenti kakiiko k'ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda babeeko bye bannyonnyola ku migozo bano gino. Wabula bano kumpi bazze engalo nsa. Secretariat yaffe kitegeeza nti secretary ne ttiimu ye y'abakozi ba commission balina enkola oba eŋŋenderere oba eteri ŋŋenderere naye etaali etatutwala mu maaso. Baakwekanga fayiro nga fayiro bagenda nazeeka fayiro lija kyalinamu interest agikuuma mu looko ye mu drawer ye nga minutes ebintu bye tutesezza babikyusa. Kati akakiiko eriiso George kalerekeza abali ku ttaka lino nga balina okulaga engeri gye baalifunamu. Ffe tulowooza nti bakwesa enkweke olw'okuba tebaagala mazima gaveeyo ku nsonga eyo naye tusuubira nti that not withstanding ebiwandiiko ebiriwo bitumala bulungi okukyusa obukyusa usage y'ettaka ng'ettaka lyali restricted ku offices oba nakozesa poliisi gwe n'okyusa n'otandika okupaakinga w'emmotoka n'oteekawo bondi nga tosabye. Nga tosabye nti nno bannange munzikirize nawe tebakukkiriza kyali kikyamu era ebyo ebyapa bibeera bisaana kusazibwamu. Abaka akakiiko kano bali mu kwebuuza engeri ettaka eryaweebwako liizi mu 2011 nga ya myaka 99 ate gye lyaweebwamu abantu abalala mu bbanga lya myaka 4 gyokka ate nga nabo bali ku liizi ya myaka 99. Kino bwe kijjidde nga akakiiko k'ebyettaka katubidde mu bizibu omuli ekyobutaba n'akakulembera mu kiseera kino ssaako omuwandiisi waako abaayimirizibwa so nga ate tebalina ne bannamateeka bamala wadde nga balina okwemulugunya ku nsonga z'ettaka okusobola mu 10 okuli mu kkooti ez'enjawulo.